إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أتين رزبو اشتبو الله سبحانه وتعالى أتين رزبو نامتين دو أمجه أغتريم بكين ديفبونا تبارك وتعالى ومتون زوافه ومنبري زوافه yattandikawo nga tetwaliwo n'atuteeka mu bifaananyi bye yayagala tabaraka wa ta'ala n'atukolera enteekateeka y'obulamu bwaffe bwonna ne tujja ku nsi kuno nga buli kyonna ekisobola okuyimirizawo obulamu bwaffe Allah akituteereddewo n'atuteerako ebyokulya n'ebyokunywa n'atuteekako ebiyungo bye tukozesa mu kutuukiriza obulamu bwaffe omuli emikono amaaso amatu olulimi amagulu obwongo n'ebiyungo ebirala ebiyitirivu eby'omugaso ennyo eri emibiri gyaffe wadde nga bingi ku byo tuyinza obutabimanya wadde okubisiriikirirako yewe ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatonda ensi eno nga agitondedde ffe tugitambulireko tugirimireko tugisuubulireko tuzimbeko amayumba gaffe n'emigaso emirala emiyitirivu gy'omanyi n'egyo gy'otalowoozangako Oweshti wa Allah subhanahu wa ta'ala wa guru wa finate kaye njuba. Tumulise. Tusobola okubeeranga byonna bye twetaaga mu bulamu bwaffe obw'ensi tubikolanga tubirabako. Oweshti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bulungi bwe obuyitirivu. Natuwe ekyengera ky'okuvaamu ezzadde. Okubeeranga gwe ate emanyi ntandikwayo ovaamu ekitonde n'ogamba nti ono mwana wange ono mutabani wange ono muwala wange naye ng'okimanyi nti kikumi ku kikumi tolina ky'ovunaanyizibwa ku maaso g'alina wadde ennyindo wadde ekiyungo kyonna ku biyungo bye ky'otabuusabuusa n'akatono nti waliwo yamuteekako ebiyungo ebyo ye Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwa feesi nga togirinaako kusalawo n'amuwa kkala nga togirinaako kusalawo n'amuwa obunene oba obuwanvu oba amagezi oba endabika obulungi byonna nga tolina ky'osobola kukyusaako ku byonna ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byaba yagerera omwana oyo kifaananyi Allah kye yamulondera nga bwe yagamba omutonzi waffe Allah subhanahu wa ta'ala ti fi ayi suratin maashaa rakkabak ekifaananyi Allah subhanahu wa ta'ala kye yasiima kye yakwambaza nsaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo abatono ennyo abasiriikirira ku byengera ebyo ne bamugulumiza nabyo ne bamwebaza ne beekeka okumunyiiza nga bakimanyi nti nno abeetoolodde okuva ku sayidi zonna waayagalira bafiire we bafiira waayagalira baavuwale we baavuwalira waayagalira basanyuke we basanyukira waayagalira bakaabire we bakaabira Allahu akbar walillahi alhamd oyo bwatyo tebagwanidde mujeemera abazuukufu tebamujeemera bwe bamujeemera bayisisiwala ne banguwa mangu ne bamwetondera
niba mwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala ngaba chimanyi ntino bwewa mwekalambalizako ate banaddawa ilayhi marji'ukum jami'an wa'adallahi haqqan yagamba Allah subhanahu wa ta'ala ntijari munaje mugendo okudda ndagano ye ya mazima ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun wajtib Allah subhanahu wa ta'ala jari jamugendo okudda abiringa abalamu na mwebyo bimwaya ukanangamu mtuzo fi Allah subhanahu wa ta'ala tugwanidde okumwagala abalungi abakkiriza tugwanidde okumutya tugwanidde okumugulumiza tugwanidde okumwagala olw'obulungi bwe obuyitirivu bwatuwadde mu bulamu bwaffe obuyitirivu bwatuwadde mu bulamu bwaffe tugwanidde okumutya olw'ebibonerezo bye ebisufu okuluma wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin tewali asobola kubizzaayo Allah ng'abireetedde bakiwagi bannantagambwako tugwanidde okumutya Allah tugwanidde okumwagala tugwanidde okweraliikirira olunaku lwe tugenda okuyimirira mu maaso ge tabaraka wa ta'ala yauma tubula sara'ir olunaku Allah subhana wa ta'ala waliggyayo ebyama ebyama omuntu ekyamuli mu mutima Allah akiggyeyo imma kikwatagane n'ebigambo bye oba kyawokane n'ebigambo ebyagambanga abantu bwekiri kwatagana n'ebigambo bye mu bulungi yeesiimye bwekiri yaawukana n'ebigambo bye ng'ebigambo byali mata byakulumirirwa ddiini naye nga mwana wattu ebigendererwa birala nannyini lunaku olwo alibeera mu maaso ga Allah mu kiseera ekyo ebintu biribeera bimuddugalidde wala hawla wala quwata illa billah abarungi abebitiibwa mbajjukiza ensonga eno tugende ku musomo gwaffe omutongole ogw'olwaleero mukimanye nti ensi eno tugifulumamu nga tetulina kantu konna ketugenze nako eri Allah subhanahu wa ta'ala tugifulumamu nga tetulina kantu konna ketugenze nako eri Allah subhanahu wa ta'ala ate oba tugifulumamu ng'abasinga okutwagala tubalese eno ku nsi bakaaba tebaagala tugende naye nga tebasobola genda naffe bw'oleeta ekiteeso nti nga bw'abalumye ennyo mugende naye bagamba nedda tumwagala nnyo naye agende mukama bw'atyo tumwagala nnyo naye agende mukama bw'atyo walakad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra muzze gye ndi bwannamunigina nga bwe nabatonda mu ntandikwa buli omu ku lulwe owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala tudda gye tuli tudda gyali tudda eri Allah subhanahu wa ta'ala bwannamunigina naye nga tukimanye bulungi nti obulamu bwe tuyingiddemu si yenkomerero y'obulamu si yenkomerero y'obulamu bwe bw'okwata kitaawo haji oba maamawo hajati oba muwalawo sulayina oba omutabaniwo sula oba bwe bw'omukwatanga omuziika obwongo bugamba nti obulamu bwe bukomye bikomyawo ebibye wama yuhlikuna illa ddahar teribyakuzuukira yenzikiriza yo gwe omusiraamu ti okuzaala kwe kuzuukira alifa tazadde talizuukira nedda oli musiraamu okimanyi bulungi nnyo nti oteekeddwa okuddamu okufuna obulamu oluvannyuma lw'okuteeka mu ntaana malayika zijje zikubuuze tezigenda kubuuza mufu obulamu buba bukomyewo
عمر يبوز النبي صلى الله عليه وسلم ابن الخطاب رضي الله عنه يبوز النبي صلى الله عليه وسلم نام قامت يا رسول الله وانجي ومبكى الله أنا أقيل ونحن في قبورنا تلبير نام جزي نغا تتجير نغا تلي مونتانا زفه نبي صلى الله عليه وسلم نام قامت نعم يه kahai atikumul an ngabwe mutegerera dalakati ngabwe otegerera dalakati olibero tegera kino kitegeza oluganda omukkiriza nkyobulamu bwe tugenda okuyingiramu nga tusinkanye omutonzi waffe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bulamu obwannamaddala omubiri Allah jaguzaawo omwoyo gwote gufa gumanyiddwa kitegeeza nti obulamu bw'ogenda okuyingiramu nabwo bwetaaga ebibusanyusa obulamu bw'oyingiramu ng'oli mu ntaana bw'oyitamu obwo ng'oli mu ntaana bw'oyitamu ng'oli mu bbaliro bw'oyitamu nabwo bwetaaga okuliikirizibwa nga ku nsi bw'olya ku binyeebwa obyolaba omuvubuka ng'ayisaawo mukabbo oba entungo oba soya oba enseenene oba omuno gw'eryenvu oba eyesuwaani gy'ogenda mu restauranti n'otuula n'olya oba ekikopo kya kyayi oba egiraasi ya juyisi nga bw'obyetaaga mu bulamu obw'ensi kadhalik obulamu bwe tugenda okuyingiramu tebugenda tufuula zimalayika ezitalya wabula Allah yakola omuntu ng'alina okuliikirizibwa ng'ali ku nsi ng'ali mu ttaka ng'ali mu bbaliro ng'ayingidde ejjana hatta n'abagenda okubeera mu muliro bagenda kulya Allah tagenda kubaleka awo nedda fa innahum laakiluuna minha famaaliuuna minha albutuun Allah bwe yayogerako muti azzaquum bannannyini muliro gwe bagenda okulya ogwo oguzikiriza ogwasukka okulumya n'okwokya yagamba Allah subhanahu wa ta'ala ti laakiluuna minha bajja guliira ddala famaaliuuna minha albutuun gubajjuliire ddala mu mbuto zaabwe era mu ngeri yemu bagenda kunywa adhalika khayru nuzula am shajaratu zaqum inna jaalnaaha fitnatan lidhaalimin innaha shajara تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إنهم عليها لشوبا من حميم بجينا كونوا يلاكو نورويجي بينو كونوا بينو كونوا بطولة بامزي gebagenda okunywa nga balaajanidde Allah subhanahu wa ta'ala wa iya saghithu yughathu bwe balaajanira Allah tufe nyonta Allah abaanukule abawe ekyokunywa naye kyakunywa ki wa iya saghithu yughathu bimain kalmuhn yashwi lwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa Allah subhanahu wa ta'ala bwe baliraajana nga baagala ebyokunywa yughafu Allah jabbanu kulabawe na yabo wachi bimain abawa amazzi nga amazza go yashwil wujuh okwate ekibakuli ogasembeza kumumwa oganywa ngechenye chonna kijja Allah naga tena ne kigati ka bisa sharab cha kunywa chibi cha kunywa chibi saba Allah subhanahu wa ta'ala ajitutahasa na bwe kityo omuddu wa kulya
wakulia muntana yeta agokulia ngali muntana Allah mutusa ko bulabirizi obumukuma muntana nga alina riziki kadhalika mubaliro gutola bo oluzi oluitibwa alhawd almawrud ombaka alayhi salatu wassalam luyatuka kasantino abakiriza bajja kulunywako era luyatuka kasanti abazula mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tebagenda dunywako buyagamba antino alira bazimalaika nga zibatwalaganya agameti ummati ummati bantu bange lwaki abalaba ko obubonero bw'essala alaba nti bantu ba umma y'abasiraamu okusinzira ku mitawaana egiri mu bbaliro Allah aleseka chansi nawo banyweko bakkakkane buli muntu ali mu bbaliro abadde mutawaana wali anyweko ummati ummati ya Allah bantu b'ekibiina kyange temubagoba mbaleke banywe zimaleka zimugambe nti tomanyi byebazuula mu ddiini ng'ovuddewo alyoka agambe alayhi salatu wassalam suhqan suhqan liman baddala wa ghayyar mugende mugende bwe batyo bakola bakyusa eddiini bagiteekamu ebitaalimu bagisomeramu zimawuledi bakuŋŋaaniramu ne basomeramu edduwa bakuliza mbiru nabiri mwe bitali bya muddini suhqan suhqan liman baddala wa ghayyar kubanga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala e nakusila la purity yayo teyongeddwamu wadokendezebwamu ngana ebwo kiraba ntino gwoli n'omusomi gw'oyagala nnyo wa Qur'an atenze bwe mpulira omuwanaga nti twale eri naawe gundi yasinga ate omulala nga jjanga tusinga tuli otukayananga nti gwani gw'osinga okwaga ntinze gundi ate gwe ntinze gundi yasinga agati ate kalimwana watubumbi wabo nga mmoyombakayanira atenze tebankuba nze gundi yasinga kitegeeza Allah atuwa ez'enjawulo kutesitinga ebyenjawulo endoza gye tuloza ku bintu enfiringa gye tubifiringamu judgment yaffe yanjawulo na bwe kityo gujja kulabanga kino bwe tukkiriza eddiini ebeerege erimu omulyango gw'okugizuulamu ebintu ono ajja kuleeta nga alaba kino kirungi kya mu ddiini ate ono akiŋoole ate oli aleeta ekikigano noono akiŋoole kituva tuliteekeddwa okubeera nga tuli ku sisitimu emu yokka eyo Allah kye yateeka mu ddiini yeddiini alyawuma akmaltu lakum diinakum alyawuma akmaltu lakum diinakum eddiini ejjudde kitegeeza tokyalina woteeka kirala weyajjulira waaliwo mawuledi teyaliiwo bw'ogireeta ebimba bubimbi neeyiika kubanga eddiini yajjula tewakyali space weyajjulira waaliwo okuŋŋaana ne tusabira abafu tebyaliwo bw'okireeta munnange tekirina space kubanga eddiini yajjula dda y'ensonga lwaki baganda bo baba tebanoonya kunyiiza wabula kujjukiza bujjukiza ky'oleese ekyo munnange si kya mu ddiini ne bw'onaakikolerako si kya mu ddiini eky'omu ddiini weekiri eby'omu ddiini biyitirivu tonnabikola bimalayo ate lwaki weebigika ebirala nga bino byennyini ebitongole tonnabikola kubimalayo kyenjagaddemu nti tulabye nga nabbi sallallahu alayhi wasallam atulaga nti mu bbaliro waliyo nayo okunywa mu bbaliro waliyo riziki y'ekisiikirize ekyo Allah kye yatonda nga kigenda kusiikirizibwamu abakkiriza abo ab'emiteeko omusanvu nabbi gye yayogerako mu bbaliro mulimu ebisanyusa biyitirivu ery'omubiri ogwo ogwafaayo ne gwekolerera kati pointi yange eri bweti ama yo mujjana ekyo buli muntu akimanyi omuntu alina okulabirirwa okuva mu bulamu bwe obw'ensi okutuusa ng'ali mujjana ate oba alabirirwa ng'ali mu muliro olabye mu bbaliro abakkiriza bali ab'emiteeko musanvu bwe balina ekisiikirize ekibasiikirizibwa nakyo ne muliro abayo baagala ekisiikirize bwe balaajanya Allah subhanahu abayo ekisiikirize Allah gati intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'abi intaliqu ila dhilli dhi thalathi shu'abi la dhalil bagera okukituukako nga si kisiikirize kyokyokufa
لا ظليل ولا يغني من اللهب ابو مجدبا ينبي سكريزه نعم بيريبتيا بيجو ديميريب الله يغمت وندخلهم ظلا ظليلا ابسكيز بيوم مجدبا سكريزه بيوم مريرو لا ظليل بيونغرا كوجا انها ترمي بشرر كالقصر كانه جماله صفر ويل يومئذ للمكذبين kakati kasonga kange aboluganda abalungi bwe tuba tutegedde nti bwe tufuluma mu nsi muno tugenda kusigala nga twetaaga obulabirizi butugoberere gye tugenda era nga tuli bamativu nti obulamu bwe tugenda okuyingira tugenda kubeera balamu abeetaaga obulabirizi ekibuuzo obulabirizi bweyo gye tugenda bufana na ng'obulabirizi bw'oku dduniya okwanukula nti nedda obulabirizi bw'oku dduniya obwo buteeketeeke Allah abukuwa kubanga bwe bulabirizi bw'ekigezo bwe bulabirizi bw'ekigezo kiki entegeeza wano omusomesa nga akyabasomesa nga muli mu kibiina aba ali mu kubalabirira abayigiriza naye asobola okuwa ansa ate oba lesoni gyakuwa yonna abali mu kuwa zi ansas bwe bakubuuza bwe bati oyanukula bwoti bwe bakola bwe bati oyanukula bwoti purezidenti w'egindi bamuyita gundi ikweta ebeera ku gundi bweti n'ebirala bye batusomesa ono oli mu kibiina akulabirira ne gwakuwa testi amala n'akuwa zi ansa n'ebirala kaakati ekifaanana ng'edduniya Allah ku dduniya ansa azisubuulira zitugenda okwanukula nga tuli mu ntaana ngeri gye tugenda okuyita mu mitawaana gyonna egyo ku dduniya yonna bitubuulirwa Allah atuwa obulamu obutusobozesa okutuukiriza okusinza n'ebirala kati omusomesa oli ate bw'akutuusa ku leve ey'okubiri nga yo yaganyulwa mu ebyo bye waganyulwa wali ng'akyakusomesa ng'ali free okuwa ansa ne batagamba nti naakukoppedde kati bw'akutuusa no ku leve y'ekigezo ate yaakuta okanyamu kuba luuso oti masita ng'ebintu bigize nga naye kuba luuso yeegendera abayitako awo masita w'SST ng'agenda abali mu kubabuuza ebuuzo balala nnyo akuyitako awo masita wa biology ngale abali kubabuuza ebuuzo balala nnyo yunebu yabasindisa bw'omukuba oluuso temuneesibaako owa geography bw'omukuba oluuso temuneesibaako owa physics temuneesibaako owa chemistry temuneesibaako owa agriculture temuneesibaako buli muntu ayitawo yesu ali ku lule nze nnababa dazi ansa nze nnabasomesa dda nnabakulu buli kimu mwe mumanyi kati oganyulwa mbiri biwaganyulwa wali mu kiseera kiri kati byebikugasa mu kiseera kino nabwekityo obulamu nga tuyingidde entaana infact bwe bulamu okuva lwe tuva mu nsi muno obulamu bwonna obwo obuddirira tuba tulya ku bino bye twegasa nabyo nga tukyali mu nsi muno olunaku lwayimirira n'ogamba nti ayi Allah omulezi wange nkusaba onsaasire onsonyiwe byonna bye nkusobya ng'okyali ku nsi ekyo ekigambo kye wayogera ng'oli ku nsi ng'okijja ku mutima kigenda kulondoola mu bulamu buli obwakhira okirabire olaba omugaso gwakyo omunene eyo ennyingo y'ekikajjo gye wakwata n'ogitema n'ogiwa mukwano gwo egenda kulondoola mu bulamu buli eyo giribaabu gye weebikkirira egenda kulondoola mu bulamu buli eyo sujuudu gy'ovunnama egenda kulondoola mu bulamu buli eyo Qur'ani gy'osoma egenda kulondoola mu bulamu buli bwe kito bwe kiri ku sayidi y'ebirungi butebenkevu bwaffe mu ntaana ebibuuzo wali babeera bagani marrabbok mu ntaana man nabiyuk man haha allahi buitha fiikum Allahu akbar walillahi alhamd ma diinuk
byonna byonna ebyo anso ova nazo eno ku nsi ova nazo eno ku nsi ng'ozirina bulungi wali tewali agenda kujjayo ataba talakaini abagenda okusaba ku ntaana bagambe nti nno ataaka malakani malaika biri zikujjidde إذا قال لك من ربك بسكبوزة إنهم رزقوا يعني فقل لهما زقامبي إنهم رزقوا يعني الله بسكبوزة كن نبي زقامبي إيش نبي تتشيرون دوران يو ومكي رزبا يتجاجي إنزد دانتي أنو كتيمبا أنو كتيمبا kigezo cha Allah ichovu wangazo sinzeno kudunio biru ibuzo mtu wali muntana wali muntana techisoboka na katono yifako yoyo Allah gama yuthabitu Allahu alladhina amanu bilkawli thabit fil hayati dunia wa fil akhira Allah nyezaru abifako إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا أبابي فاكو قالوا ربنا الله ثم استقاموا باقا مرزو في الله نبنويدا نبتبين كده كدين ألتبين كده روام الزمان إذن أبيبي تيوا كتوي تاغوانو إنيو كوي كبجو كيزا حفظكم الله ورعاكم جميعا الله بسيني aba sonyi wabiona eba sobako aba teke koko sasi lakwi buli muntu afube abeeringa jagenda mu bulamu obuddako aline ntanda egendo muli ikiriza ye message yange je muli ukimanye bulungi nyuma nyina za Sulaina mwanyina za Safina mwanyina za Khadija mwanyi naze zamu mwanyi naze asiya okimanye bulungi nyonto obulamu bwogenda okuyingiramu omubiri guno omwoyo gubyetaaga okulabirirwa naye muli ddala ddala bw'osiriikirira nsonga ki eribeera okulabiriza obulungi mu bulamu obwo bukube irango obulabirizi Allah tulabira mbulamu bwe tugendamu okusinziira ku mbeera gye tubaye tweyisaamu ku dduniya nsonga ki lwaki olibeera olabirirwa obulungi olw'enkunamyo ezo z'oyambala Allah kwalisinziira n'akulabirira bulungi mbulamu buli bw'ogenda okuyingiramu essaawa yonna olwaleejinga eyo gy'oyambala n'oyita mu kibuga gw'omukyalo omusiraamu mukyalo omusiraamu bw'okuba akafaananyi mu basiraamu b'osomako ab'omu ddiini eno nga ba Fatima muwala wa nnabbi nga Aisha mukyala wa nnabbi nga ba Ummu Sulaim nga baani nga baani mbakyala abalongoofu gw'olina kuba gw'okubamu akafaananyi nga yali ayambala nga bw'oyambala oba bo baagala jana ndala naawe yagala ndala Allah bali abalabirire nawe akulabirire wacha Allah akulabirira alisinziira kuki okuwa obulabiriza obulungi mbulamu bw'ogendamu bw'omanya obulungi nti obulabirizi bwabo buliwo okusinziira ku ebyo twakolanga kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya Allah batu bagamba mu Qur'an agamba abali mujjana nti mulie munywe mweyagale bima aslaftum fil ayyamil khaliya olwebyo bye mwerekereza mu bulamu obwensi gwe kiki werekereza Allah kwasinziira okulabirira sibawo mu ntebe kute remote oli ku TV n'olaba ebinaijeria n'oyimalayo n'olaba obwenzi obulimu n'olaba obukaba obulimu n'olaba eddoga eririmu n'olaba pasita abalimu n'ogenda ku biyindi n'ogenda ku biki n'ogenda esswa ne baziina n'otafayo ku saara
No man we take a take no mule mimo no colotia no yamba kaleging inaka naka blows no itambantu no genda. Which meant obram bogendo kuing mweta go kurabidwa. Webu ze chibuzo Allah libera and davidida na chi. Neyo byala bila nabyo abarongo fundi muba, oba neyo byala bila nabyo abono nefunga bindimu. Ero bila bilizo bwe minundi ebili bwebumu, toyina gwebwo yagala ko kubombirira. Kuba tulabinga nabo muliro Allah abalabirira. Yusqa. Omuliro naye yusqa. Anywesebwa. Haria asikirizibwa ne ekisikiriza kyo wakiwulidde emere jalya ojiwulidde jalya ojiwulidde lahum min fawqihim mihadun la wagurukubo baina bibebisse wansi wabo wansi wawe waliyo bibeba seko ni waguru wawe baina gawash wansi mihad baina mifaliso jebambara jebeba kako balina ebibulangiti bibebika nga bali mmuliro nayenga ha byonna muliro byonna muliro oyagala ove mu bulawuzi obwo Allah akusalire matiriyo nga ya mmuliro nga bwe yagati kutti atlahum fiyabun minna Allah agenda bafunia matirio yengo yenga za ngaza kolebwa mu muliro bambaro muliro boti boyagara kankwano kulire nti nedda siboti boyagara buchibanga siboti boyagara wesa sidotia era munnange gwe botesa asira oyagala ani abakusasira mutima mubichi ogusinga omuntu omutima mbigwali na kumwoyo gwe atagwagaliza sanyo atagutira kubona abana mutima mubichi gusingo tegedde nti bino byenkola bigenda kubonya abonya omwoyo gwange n'ombiri gwange yaki wefeko wenunure wesimbe maso g'omwoyo gogabe nedda njagala kulongoka njagala kulongoka mwesibire entanda watazawadu fa inna khaira zadi taqwa entanda singa dilo kubele nungi kwe kutia Allah subhanahu wa ta'ala abibitibu wabakiri za barakallahu fikum chigambecho barakallahu fikum duwa ya chitibu chigambecho barakallahu fikum duwa ya chitibu Allah kwa ya woku tegele dini ajiwe chitiwa. So singa omuddu ya uliduwa konga agantibanu baraka Allahu fekum. Eyo duwa ya chitiwa. Allah kwa atadeko baraka. Aba muwadde chinini. Fanakulu tuga amanti baraka Allahu fekum. Allah batekeko omukisa kwi. Abaddu banonyeza mikisa masabo, banonyeza mikisa mwa pasta, banonyeza mikisa mba kubibibi tabo. Atona gambia intibaraka Allahu fikum, Allah bawe mikisa. Edwe ya chitiwa, timujijeja, ni mwono ni dini ya mwe. Baraka Allahu fikum, baraka Allahu fikum. Aboru ganda, tuchasumi kitabu la ilaha illa Allah, mkuongiru kutereza enzikiriza ya fi. Antu yesanyo yafi kwe kuona koka. Tugeze kakwa kulizo akoko tano. Omuandisa agamba kupeji ya tano mosatu. Ti amazima agamenyao obulimba. Nobu nafusi. As-sidik. Al-munafi lil-kathibi wa nifak. Tulikumutwechi. Obu kwa kulizo vwechi gambo la ilaha illa Allah. Echi gambo la ilaha illa Allah. Chini nobu kwa kulizo. Chiba anji obu kwa kulizo vwono mtu wabere na vwono. Asobola okubeera n'ekigambo ekyo mu butuufu mu mazima mu mugaso. Agambo muwandiisi tikitegeeza obutalimbisa kigambo ekyo n'ebikitegeeza kungulu ne mu mutima munda.
الصدق المنافي للكذب والنفاق شغامبو لا إله إلا الله بومارو كتكريزا نوچو غيرا mwebyo byekikubanja kwe kubeera nga toliyimbisa kintu kyonna mwebyo byekitegeeza la okukirimbisa kungulu tinedda mutujjeeko wadde okukirimbisa munda kungulu n'obikkiriza munda eringa obiwakanya okukirimbisa kungulu kwekuliwa mathalan الله يا جابت إنه من يشرك بالله مزمد دارا أو يوين ناري قطاكو الله نافانغا عليكم بيريو فقد حرم الله عليه الجنة الله يزيزكو يئجانا كبانغو وشيركو بمينيو لا إله إلا الله نويتشتو بروغاما لا إله إلا الله ممكورو غوتيجيزا kwe kubera nti omushiri kutaba nacho omushiri kutasobola kuyingira jjana singo gamba nedda teri aina kusalia muntu musango wadde gundi afudda ali namaso mukaga agabanyiddwa abasiraamu n'abakatoliki omuntu oyo ajja kuyingira jjana kubanga atuwa omuzikiti olimbisize ekigambo ekyo kunguru buterevu Obamwe temwagala musalira fetujja musalira ii omusamize ii abadde asinza lubaale ii abadde alanyo nomba seka neri mba akabona ii abadde akiika ii omukongozi mbigwa ii nanyini mudala guli obutunda ebyawongo ii tujja musalira okirimbisizza ku ngulu buterevu kubanga okimanyi bulungi nnyo nti ekigambo ekyo kigamba tibuli yennasi nze kitali Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kuwa musilamu tasobola kuyingira jjana bwafiira ku mbeera eyo tafuluma mu muliro ne baba ne sigida nga nzirugavu ng'ekikongoliro kino kitukuusa enkyakya innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna ne weba munaaza n'amaziga zamzam maiti ni wajinaza na maziga zamzam tayingira jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala alinisaba si musilamu ne bwaba n'erinnya ery'ekisilamu ne bwaba bamutayiriza lumuli ne bwateeka ekyenyu ku ttaka okuva enjuba lw'evaayo mpaka lw'egwa kasitaafu w'emmindi n'ayita emikisa oba obugagga oba ekintu kyonna simaye bamututte mu nsozi bajjajja mukolere ku bizibu oba simaye bamutwala mu nnyanja oba ayina omudaala ogutunda ebyawongo n'ebira byonna ebifaanaganako bwe bityo taba musiraamu taba musiraamu kati ekigambo kino olina okubeera omumativu nti oyo abadan kafiridde ku masabo azikiridde ne bwabanga erinnya lye Muhammad ng'erya nabbi mukyala we Aisha nga mukyala wa nabbi muwala we Fatima nga muwala wa nabbi nga n'ekitaawe we baade bamuyita Abdullah nga taata wa nabbi tebimugasa ebyo byonna illa man atallaha biqalbin salim يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم لنكو مال نابان لبتغين دقاسو كجاكو يكاري جمع صغاء الله بقلب سليم من الشرك نومو تيمو قتالي مو بشرك أغامبو موانيس تيومون تتابا مسلام okutuusanga akakasiriza ddala nti byonna ebiri mu Qur'an ne hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam entuufu mazima gennyini agataliimu kubuusabuusa kwonna bw'olimbisaayo ekintu kimu kyokka mu ddiini oluvannyuma lw'okufuna obujulizi nti kya mu ddiini ne bw'okkiriza ebisigadde byonna toba musiraamu anti
omuntu afaanagana ko bwatyo abalimbisiza Allah n'omubakawe awavudde omutawaana la ilaha illallah awefiridde okulimbisa Allah n'omubaka kitta la ilaha illallah nikibeera nti nno okukkiriza Allah byonna byayogera n'omubakawe kakwakkulizo mbukakkulizo bwa la ilaha illallah agamba omuwandiisi nti omu ku bujulizi bwakakwakkulizo kano kyekigambo ky'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam hadith evaku Anas bin Malik radiyallahu anhu yagamba nti ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sidiqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar rawahu al-Bukhariyu wa Muslim ما من احد يشهد ان لا اله الا الله توالي نوما جوليدا ممزما انت توالي تسيزوم بطوف وكجاكو الله وان محمدا رسول الله ايرانا جوليدا ممزما انت مزما دار محمد موكاوى الله صدقا من قلبه ايشو nga akikole nga akyogera akikakasiza ddala okuvyeddala ku ntobo y'omutima gwe obwe bujulizi bwakwakkulizo ekigambo ekyo sidiqan min qalbihi kubeera ng'ekigambo ekyo akyogedde nga akikakasiriza ddala mu mutima nekitegeeza nti omuntu asobola okukyogera kadhiban min qalbihi shakkan min qalbihi asobola okukyogera nga abuusabuusa asobola okukyogera nga akirimbisa olw'ensonga ez'enjawulo naye akyogera sidiqan min qalbihi harramahu llahu ala nnar owekitiibwa allah afuula omuliro nga guli haramu ku ye buno obujulizi obufaananako bwe buti baulama babuvuunula mu nzivuunula bbiri kigambo ekyo bw'akyogera nakikuuma ne yeewala ebyo ebimuyingizisa omuliro oba n'abeera ng'abiguddemu naye agenza okufa ng'abyenenyezza oyo harramahu llahu ala nnar wala yadkhuluha ibtidaan bal sallamahu llahu subhanahu wataala minha oyo tagenda gukomberako ddala harramahu llahu ala nnar mubujjufu Allah aziza omuliro kuye mu bujjuvu tagusembera taguwunyirizaako n'akatono ate afa ng'abadde ekigambo kino yakyogera mu mazima naye nga yeebagala ebikolobero eby'eddiini ng'amazambi amanene okulya riba okwenda okubba okuyisa obubi abazadde n'amazambi amalala amanene agamanyiddwa mu ddiini kaakati oyo ye abeera tahta almashi'a tahta almashi'a oyo ali eri kusalawo kwa Allah insha'a azabahu bwayagala mbonereza wa insha'a ghafara lahu bwayagala amusonyiwa الله يقامت إن الله لا يغفر أي شرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله تصنيوا بشرك نيا صبروك صنيوا أو يقوابا يقد الزميل تلي الشرك إيش قامبو لمن يشاء أو يقوابا يقد نتيتو قومي لكوبون كينكو ويشكي شاوا قورو نتقامت الله جدت صنيوا كوبانا تتو مانيو باتولي موابو الله باري يقالوك صنيوا ate tulina omwoyo gumbu yeguti tetusobola kugulisikingirako musiraamu omuyaga asinga nalina emyoyo ebiri ogumu nali gujajamizza kubanga beguzikirira ngambaka buli omulala oba senga nalina safaari bbiri emu naligigezeserezaamu nenyendako nenkola ntya kubanga obulamu bwe bulimpisa obubi nga nkomawo nga ntereeza mu safaari ey'okubiri ne safaari eri emu n'omwoyo guli gumu toguteeka ku risiki mu mbeera yonna nawe kito kikuteeka ku bunkenke lima yasha kikuteeka ku bunkenke gwe omukkiriza gwe bikwatako gwe omukkiriza gwe bikwatako ebyo gwe bitiisa
ويغفروا ما دون ذلك لمن يشاء آتي نكتو يامكو بتكافو وزب السلام ووام الزامي جواب ربكوز كبانغا الله تكاكس زاد الزامي لتالي الشريكي دل تحت المشيئة أين تفنى مو بجولي زوبو غامان تتوكيري زيوا كسامي لامون فيه النافي لدكو بشي لكونت أي الله مساسد كبانغا إن الله لا يغفر أن يشرك به الله تصني ومشرك janjawo wafane sabo to menye kanoganti ayi Allah mutawano wafane sabo to gamanti ayi Allah mulirano wafane sabo to gamanti ayi Allah baro bwafanga badde musamize to gamanti ayi Allah sasi dabaze kubanga yabigamba mbutongo nti inna Allah la yaghfiru ay yushraka bi eyu aya najiddingane mirundi ebiri musurat an-nisa إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما مؤايم أيوك بلي ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا نويت الله سبحانه وتعالى تصني وكم قدتك ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله tuwalina umajulila mazimanti, tuwaliki sinzo mutufo kujia kwa Allah. Iranti mazimada rumbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam mudduwa Allah ila mbakawe. Illa harramahu Allahu ala nnar. Kukujia konga Allah aziza omulilo kumudduwayo. Agamu mwandi suwafi. Tisingo muntu achilimbi sakunguru ni munda. Umuntu alimbi sechigambo. La ilaha illa Allah na chilimbi sakunguru na chilimbi sane munda amakuru nabiranga mwesimbu mukuchirimbisa oyo afanagana ko bwatyo aba mukafu olwatu olwatu ngachi ngabashia abashia mpaje zikole dini yabo ziri tano buni ya Islam ala khams bubagamba Obusilamu bwazimbi wa kumpaji tano. Ala salati wa zakati wa sawmi wa lhaji wa lwilaya. Ala salati wa zakati wa sawmi wa lhaji wa lwilaya. Walam yunada bishayin kama nudi ya lwilaya. Baga mbaba shia. Kwa obusilamu bwazimbi wa kumpaji tano. Ala salati paji soka kusara. Wa zaka noku wa zaka. Wa sawmi noku siba. Walhajj nukola hijja eyo nga hijja ekolewa ekarubala ku ntana ya Ali ekubisamu ekolewa emakka obuku obukadde n'obukadde w'emirundi oba emirundi n'emirundi subhanallah impaje yoku tano walwilaya nokukiriza mbwa imamu waba imamu bannalero ekkumi n'ababiri Nibagatu walamu yunada bishayin choka kumpaji ezozo nazo ulide enyezi sose Allah tiyazitazagara nyo tezimu kuata konyo sinkuru nyo jari kama anudia bilwilaya nga mwana watu okukirizo wa imamu wa imamu kubinabili buachagara enyo nibawanga ya mudine talimu la ilaha illallah idine ini mpaji talimu la ilaha illallah سبحان الله يتريم لا إله إلا الله ديني شيئ إروبا سنغانا بوابا ينوم شيئ ينه غوماني تنو لكو بروفايرو يه وبوت نوريكو سلوغان زاتلوكو وانيكا يا أبا عبد الله بابا يتا حسين بمكونا تواندقوي حسيني بمراجن بمساب مريد بزو ياوي يا علي واندقوي علي بسي زبا أئمارو الذين نصبوهم وعبدوهم من دون الله سبحانه وتعالى كفرا وظلما وإلحادا عياذا بالله نويتي تيونغاندو فاتوغامي تسينغو مطالين بيسي تيغامبي تيكونغولو نموندا أويو أو مكافو متونغولي نغابا تي نغا رشية بالرافضة إثنى عشرية جعفرية إمامية agamanti ate singa chirimbisa munda eri munda naga nayo leso kuchikiriza kunguru wano kunguru nabiranga alikiria agamba mwani sent oyo gwe baita
omukafu omunnanfuusi eyayitibwa omunnanfuusi. Agamba nti nga ye aba mubi nnyo okusinga ekirimbisa munda ne kungulu, era ajja kuba ku ntobo y'omuliro wansi wa bannannyini gwo ab'olwatu. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.